Yes, Redzone TV kwoli webale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawaana nnyo kakati essaawa eno yennyini lead of opposition Honorable Joel Ssenyonyi ali ku mukutu ogwa Simba Radio Simba ayina ensonga zaali mu kubeera nga ate attaanya. Ssenyonyi asusunkudde sipiika owa Parliament mu programu eno bagiyita olutindo eri mugenda maaso ssaawa zino era ng'etandika ku ssaawa emu wezinawulira ssaawa 2 ejja kuba emaze okuba ng'ewummulamu. Joel Ssenyonyi ayina ensonga nnyingi ze bamubuuzizzaako zannyonnyodde wabula nga mu kunnyonnyola ensonga zino njagala okutegeeza gwagoberera omukutu ogwa Redzone TV Ssenyonyi asabudde nnyo omukyala sipiika oluvannyuma lw'ebigambo byayogedde yabadde erwengo ng'alaga wagidde enguzi. Ssenyonyi akivumiridde n'annyonnyola n'ensonga ku bigambo ebibadde byogerwa ti Ssenyonyi we yabeerera mu kakiiko ka Kosase bwe yayogerera ku nsonga oba we yakolera okunoonyereza ku mukyala Jennifer Bamutulaki wawulira ebigambo byali bingi nnyo oba bibadde bingi ebibadde byogerebwa ku Joel Ssenyonyi nti ono naye yali enguzi oluvannyuma kyekyamuviirako okusirika. Ripooti eyali ekwata ku kunoonyereza okwa Jennifer Bamutulaki ripooti eyo n'alyoka tagisoma. Ssenyonyi annyonnyodde lwaki ripooti teyagisoma akogenda kawulira nga programu eggwa eddakiika mpanvuwanvumukko naye nga si mpanvu nnyo kiri awo. nja kusaba tukawulirize ka programu kano kali ku Radio Simba bw'obanga olinawo kadde osobola n'okuyitirayo n'oddukayo naawe n'oba nga ate bw'oba tosanze ng'ewedde naye wano ku Redzone TV guno gwe mulimu gwaffe ogw'okuba nga ate tubikuleetera yonna gy'osinzira okuba nga gy'otulabira naawe n'obeera nga obiwuliriza. Kankuwa ebigambo bya Ssenyonyi programu nga bw'etambula then nzije tubeere nga tweyongerayo. Abogereye ebintu ebyenjawulo bloga baani abantu aboogerayogira ni kakati mu sipiika wa ggwanga namba 3 nawulidde nga nswadde nnyo kuba Parliament gyentulamu kuba kati ye ayinza okuba nga takyaswala kati aswaza buswaza ebintu ebimu tebimuswaza ni kakati ffe bakulembera bituswaza omukulembeze waffe ye namba 3 mu ggwanga naye ekyo kyandaze kyekino ffe kituze twogerako kubanga toyinza kuwagira nguzi oba tuli muli wanguzi toyinza kuwagira babbi bw'oba tuli mubbi. Kakati yetulaze kuba bulijjo tumulumiriza ntumulemerako nansubira n'okunsubiza nti tujja kuba ne debate twogere ku nsonga za corruption mu Parliament kubanga bingi bulumbi na bulumbi nga ababuteeka ku accounts z'abastaafu ne bazijjayo ne bazimutwalira mu corporate social responsibility yeegabira biddiiru ebyekiyaayi n'abuulirako wano. Omanyi tulina kye tuyita parliamentary commission ke kakiiko ak'okuntikko akatwala Parliament akakiiko ako nga lead of opposition katuulako era akakiiko ako ke kasalawo buli kimu ekikwata ku Parliament ke kagaba contracts ke kasalawo nti kati department tuteekemu ssente bweziti tukole bwe tuti ke ka recruiting abantu bingi. Kati bagenda ne batuula mu kakiiko ako ne bayisa biddiiru ebyekiyaayi mbiyita bya kiyayi sikozesa olulimi lwa kiyayi bagambye akakiiko okatuulako akakiiko ndi memba waako ne bukyanfuuka memba tebampitanga mu meeting olina kuyitibwa buyitibwa oba olina kumanya nti akakiiko kalina tuula bwe kati nange nina okuba anti kati ntegeera ddi nti anti katudde ntegeera nti anti akakiiko katudde gundi bwemanyirwa neyenkya oda pepa weesobola okufulumira nange evanpepa wa Parliament pepa yino wotamanyira memba w'akakiiko nti tekalina kati kirungi ogedde ku oda pepa ebeera ya plenary ebeera ya ffenna ate oda pepa efulumirako invitation olaba ne plenary eya ffenna tuyitibwa Clark awandiika ng'atuyita ffenna nti kakati enkya waliyo plenary ssaawa 8 era eno ye order paper ya agenda kakati commission ate nga yetwala Parliament nakyo bwe kirina okubeera tulina okuyitibwa nga bamemba naye batuula eyo mu nkukutu. Kati sipiika kyakola tuula mu ofiisi ye n'ayita bano ba backbench commissioners kakati eno ye commission mu ofiisi ye abalala tatuyita kubanga amanyi ebintu bino ebyekiyaayi tujja bikkiriza ne batuula omwo ne bakutula biddiiru yewa kiddiiru alina radio eyo bagiyita Mama Bukedya FM ye yagenda neyewa contract of course ngayita mu bantu abo backbench commissioners ya $3 million nti aye negenda kola advertisements za Parliament nengamba okay nebira bitubulira nazi companies ezawadde ziddiiru ze obuzibu bwenina si nti speaker bw'aba alina company
oba takkirizibwa kukola business nga Munnayuganda. Takkirizibwa. It's okay. Naye yose mmitendera ki kubanga otudde gwe ne weegabira contract. Abaye kambuuze radio Simba si radio y'amaanyi wano Uganda. Mwe contract mwali temugigwanidde oba at least okuvuganya ku contract eyo namwe nemuteekayo bid. Kubanga obundi obusatu mwe temugwagala. Ensonga zino ziviiridde ddala ku exhibition bwe yatandikira. Exhibition eno bw'emala okujja n'ekwatiramu ow'ekibiina kyo. Ebiseera ebyo yali Rope n'asigala ate nga n'aweebwa ekyo obwa commissioner. Ebintu bino ne bigenda nga bijja mpola mpola ku ludda oluvuganya ne waba nga waliyo omuntu omu atunuuliddwa nti oyo yali mu bali b'enguzi. Naye ebintu nga bwe bizze bitambula era lisiti z'abantu zitandise okuvaayo Mwami Ssennyonyi, era n'abamu ku batandise okufulumira mu lisiti ezo, abamu kati bali mu nkomyo n'abalala banoonyezebwa. Kati ne ku lisiti ezo ezifuluma kuliko n'amannya g'aba opposition b'okulembera nga n'agamu n'erinnya ly'okweriri. Embeera eno abantu bano singa baba nga bakwatiddwa oba abantu bano nga balina bwe batuusiddwa, mwe ng'ekibiina kuba mwe mugenda kuvaayo mutya? Bali sabamalirize ka point kano ziri ku nsonga eyo. Engeri commission gyekwasaganyamu obuvunaanyizibwa bwayo. So bingi ebimuze mu biraba commission kubanga contract yonna okugabibwa commission irina okugigaba. Balinda ne bagula generator 2 n'amaka ga speaker ne deputy speaker, amaka gaabwe bonga bo private homes ne bagula generator 2 buli emu ya 80 kilovolt amperes. Eyo omukadde saakaalo 591 generator 2 netunoonyerezaamu kaawo netuzuula nti generator zino ziri wakati wa miliyoni 3 ekinene nnyo miliyoni 7.8 awo. Nkakati bo bazigula 591. Kati obuzibu obuli bwa mirundi ebiri. Of course n'ekirala yageni makage era ne bateekayo razor wire fence ne solar lighting biki bukadde 532 532 million mu maka ga speaker yenga ye. Obuzibu obuli bwa mirundi ebiri mu maka gaabwe bonga bo maka ga speaker. Singa kiri nti speaker abeera n'enju nti kati eno ya office ya speaker ndi sekandi yagirimu waba kuba speaker Kadaga n'agiyingira, Kadaga bwe yava akolanye n'agiyingira, olanya bwe yafa Amongu n'agiyingira, era Amongu enkya bw'anaavaako mulala n'agiyingira. Ekiba kyanjawulo ne kati gano maka genga naye okunoota ekintu bwe kityo ate n'ekirala okikoze naye oyongeddemu sente empitirivu, inflating the prices. Kuba nkugambye tukoze research ezisemberayo ddala okubeera expensive bukadde 7.8 kati gwowuza 591 ate obiyisizaamu nkukutu mu commission meeting ezo batuulanga fabula tebatuyise. Nali ekalungu ku mukolo ogumu Oweekitiibwa Nabbanja yaliyo nayogera era nemusoomooza ku nsonga ez'amabaati. Yeejo okugenda nagamba naye Rope lwaki ompita omubbi w'amabaati ziwandabako mu commission mwawo abaali beegabira sente 5 n'endala ate ng'alina okubaamu kubanga akakiiko koyogerako naye alina okubaamu anti full member. Kati mwekyo nafunamu nti naye bamusidelininga ne minister finance. Of course bo tebajja kwogera nga nze bwenjogera bagamba waaye kasita ba gavumenti yemu bakibiina kyekimu kabasirike naye ekyo kyandaga nti n'ekimuluma nti ebintu bino batuula naye ne batamuyita. Era buli woolaba biddiirudiiru bino ebyekiyaaye speaker atuula mu ofisi n'ayita bano backbench commissioners ate nga tebajja muwakanya nga alina kyayisaawo kubanga naye abakanyigirayo obusamambiraawo abakanyigirayo buswazi buno busaavisi award kakati abawadde busaavisi award 544 enkya bw'anaabita ddiiru nti kakati ina washing bay yange ena njagala tugiwe contract ina radio yange tugiwe contract munaagaana nga namwe abakanyigirayo kati obuzibu buvaawo. Oyogedde ku ky'okukwata ababaka nze nkyanyiriza kubanga obudde bususse naye nga bwe nkugambye nti sinnakyamuukirira kubanga tuzze tubiraba bajja kukwatayo abamu bawuddise eggwanga nti ensonga eno bagiriko nno naye ababbi bayitirivu. Oyogedde ku lisiti ezitambula of course ne bapropagandist nabo babibuukira nti ati kakati naawe
twalabe kirisi nakirisi kinalabe nga kiyitingana ku social media kakati ekyo ani kuba nawe okyogeddeko ani yakiwandiise mbuuza gwe sebo kuba gwokimbuuzizza kirisiti ekyo naye nkubuuza eyo lisiti zabadde police summons zabadde ki n'ebirala bwe byatandika bwe bityo netugaa nti ani kino ani yakiwandiise kino ani yakifulumya ebiriwa n'okuwulira ngafu exhibition yatandika oluvannyuma oli n'avaayo nti nze nakiwandiise ekyokubiri ku nsonga eyo yennyini nina munnamawulire munnange gwenkwotinga ng'okyali kakiiko akakusase okakulira gwenkwotinga ng'aga nti bino eby'ennyonyi we byabeererawo kawumbi kala biliyoni 14 ssennyonyi baazimuwa naye mu ezo ssente naye mwali munnamawulire munnange sijja nakugaana kwatula linnya lye nsobola okumwatula kuba ku social media abeerako yani oyo Irumba kale mwatudde kuba mukwano gwange naye ng'aga ssennyonyi naye yalya kamera mu gintunuzeemu gintunulizeemu ddala ngikutegeeze okay ssennyonyi muntu wange nja kumuyita ate Irumba nali mbaddeko naye lwakuba mbadde sinafuna mukisa naye bwakyogera wano nawali tomanya kati nyinza okuwa nti eyo source kale kakati nze bwe ntuula wano neŋŋamba nti sipiika ayonoona ssente z'omuw'omusolo nira n'okugamba nti azibba nga si kirumyeemu nina obujulizi sebo zi contract nazze nazo wano tezirina ate nga tayinza zeegaana kubanga za parliamentary commission newandukowadde situ tebampita mu zi meetings naye information njifuna kuba ntuula mu kizimbe omwo ate yenze loopu ate nali munnamawulire okumala emyaka 14 so kati ze bwe ŋŋamba nti sipiika yeetaba mu nguzi njogeza bujulizi zi contracts nzirina wano evidence mulina okay so kati omuntu yenna nesigala muntu kulumiriza oba ssennyonyi oba ani kati toyogera just byaswakaba oba ogamba nti ssennyonyi bamuwa simanyi obumbi bumeka oli mu 14 anti kakati bwali mubuuziza kati nganze bwe ŋŋamba njogedde ku for example generator obukadde 591 kiwandiko kiryawo njogedde ku electric wire fence bukadde 532 ekiwandiko nkikuwadde so simalaga ogera byaswakaba bya politics evidence wuuyo bwe nayogera ku contract ya radio yo obuwumbi 3 wayitawo ennaku zaalinga 3 spokesperson wa parliament Chris Obori n'avaayo n'agamba nti okay kakati kyemugamba nti radio speaker yo tegwanidde kukola bizinesi nti yo yazifuna naye tegwanidde zinengamba nedda obuzibu singi tegwanidde of course nina kati kirungi okkiriza kubanga bwino mulina contract yenyini gira gyotunuddeko kati neŋŋamba nti obuzibu singi tagwanidde ne contract yagifuna atya awo webali obuzibu mwayita mu procurement guidelines radio stations endala zonna zetumanyi zo zafuna chance okuteekayo biidi nti kakati kantekeyo biidi naffe oba oli awo tuyinza okufuna sente zino okufuna biidi nga tuwangudde naye tebakikola bwe batyo so kati omuntu yenna bwagamba nti ssennyonyi naye bamuwa sente tumala gakyogera okiinako bwino ki naye ekyo kankinnyonnyole munange bwelwanyisa enguzi nayo ekulwanyisa when you fight corruption it fights back kati eyo propaganda abamuyisa n'ababikola bamanyi ne gye biva ripooti gye boogerako obugobere wankyazaako ne wano nga nimukuyomba ne sipiika nali nkyali chairperson wa kusase nga ripooti ya airlines efuuse ripooti netukola obuvunanyizibwa waffe ripooti netugikola ndibedde nayo sipiika n'agaana niŋŋamba nnyabo kikyotegeeza n'agamba nti simanya ripooti yaliikinze nga wano tetunnatuukawo yagezaako okutulemesa wali tutuula n'asinkana omukyalo oyo gwe twali tunoonyerezaako nimugamba sipiika kino kyokoze kikyotegeeza nimugamba oyina eddembe okusinkana omuntu yenna naye osinkana otya omuntu gwe tuli mu kunoonyerezaako omusinkanye mukaama kiki kyemwogerako nga fetuli mumunoonyerezaako wayita wiiki ng'emu nampandikira ebbaluwa kikakati nga munoonyereza ku mukyalo ono ne Uganda Airlines bannamawulire temubakiriza kubeeramu nimugamba ekyo sijja kikola nti nze sipiika biki nimugamba oli sipiika nkimanyi nze ndi just committee chairperson naye kati mu committee nze ngikulembera siggwe nimugamba bannamawulire sijja bafulumya lwaki oyagala mbafulumya mpa ensonga ate yagimpa of course ngagezaako
kubikira mukyalo ono nti bamaze okusinkana babakkanyiza ku kyo bamuwadde simanyi nemugamba bannamawulire mwabiraba neŋŋaana kubanga nga njagala buli kyenkola kibeere kirambulukufu bannamawulire neggwanga litegeere biki bye tunoonyerezaako lwaki tumunoonyerezaako mu nkukutu era sipiika nemubuuza abalala bonna be tuzze tunoonyerezaako tubadde tukikola mu lwatu lwaki ono njagala nkikole mu nkukutu neŋŋaana ripooti neeba ready ripooti bwebeera ready ngisubmitting ewa speaker ewa clerk to parliament ne bajja uploading mu parliament tulina system tugiyita afresco documents ezigenda okusomebwa za uploadingibwa okwo buli mubaka n'aja accessinga okugisomamu n'okweteekerateekera debate era ekyo kyatandikawo ng'eddanga oluusi abaka report bazibawa mu time eyo tugenda debatinga naye omulugunya ne bagamba naye kakati zino zivuli mu nnene tuba twetaaga ne tufuna reports zino tuziyitamu tugenda okutuuka awo nga betugenda okudebatingako tubitegedde so bajja uploadinze ababaka 529 basobola okujja accessinga kati speaker n'avaayo n'agamba nti report eno yaliikinga yafuluma n'olwekyo tugenda gisoma nimugamba ebintu bibiri okusookera ddala ogamba otya nti report eriikinze eri mu mikono gy'abantu 529 kikyotegeeza nti eriikinze olwira eri public document generally